ngagenda kumubuuza ekibuuzo. Taata w'abaana aliwa? Taata w'abaana munnange tubadde abadde atera okunkubirako. Nze nagula essimu eya WhatsApp. Bwe ngula essimu ogenda okubikulayo nga kifaananyi kye nkisangayo. Ne ngamba obadde obuuze naye kati bwe nkufunye nange kantandiikire wano. Ne ngenda n'ekyokisaamu ne nkinaaza ne nfunamu kopi. Kati ne mbeerawo ne ngamba kati kiwedde. Kati netandika nange musonsonya ku WhatsApp. Mpulira. Ne nkuba ebifaananyi ne nsindika eby'abaana ne nsindika ebyange ne nsindika ebya mami. Bwe nsindika message bwe njogera bwe nsindika. Nga njagala ndabe naye ng'abikula n'abiraba naye nga tazza. Kati tewayitawo emyezi 2. WhatsApp ne yejjayo nagenda okuddamu ogendayo nga taliyo nga ya blocking ne ngamba fine kasanze namala ofuna ekifaananyi eky'abaana oba genda oli agala olidda kati ekifaananyi okirina mu nnyumba abaana bakibateerawo abaana weekiri bwe bali ku loli bagamba no ekitamu yabeegaana era ne musimu mwali kiki sikutegeera gwani nangamba nze Ssaalongo ne ngamba Ssaalongo waawa nze sikutegeera nze simanyi Ssaalongo kigwogamba nze sikutegeera nangamba nedda ontegedde naye weewunza nengamba nze sikumanyi. Mwamaliriza mutya olwo? Mukumaliriza nangamba munnaye ebyo ebyaliwo gw'olaba nga bye wakola byali bulungi ogenda ku mawulire nonswaza nengamba wemba nakuswaza nsonyiwa naye nze mmanyi tisiina nsobi gye nakola nayagala kutaasa musaayi gwaffe kati singa baali bafudde nga nange binnemeredde ne bafa wandibadde owooza ki gwali gukyali gugwo oba ebitiibwa wandibadde ng'oyongera bifuna. Ebyo byonna byadde byaliwo njagala nkomewo nti nedda taata wangisebo oba oyagala kudda sooka ojje ewaka otyo okyale n'abaana bwe bawa emmere n'abaana buyambi sindika oba tosobola bisindikayo n'okujja nga kuganye ewange todda kati nawe weeyiye nanki nga abaana bambonyereza ne ku kampuni gye nali nkola mu office bangoba nti twakatandiika. Mpulira nnyawe emboozi efumitawo nnyawo nywezeewo yali akola mu kampuni bamukola batya olaba kwegana abalongo ne bamugobayo emirimu gyonna ne gifuugana motoka ze yali alina n'atandika tunda emu ku emu zaali nnya kati saano talina yadde n'emu. Ne mugamba nedda weesootinge olimanya ensobi yo kwe yava olimanya obuzibu obwo kwe bwava ojja kuddamu amagezi okola ki okomewo naye woba tonaaba kumanya obuzibu obwo kwe buva ogira obeerayo nange siri bubi n'abaana baabo kasita obalaba nze nkola gwa kusindika naye kuva lwe ya blockinga nange nenkita ne ngamba tekirina buzibu. Yali atuwaddeyo ku mutwalo ddala yadde n'ekikumi bw'olwamala okubuuza ku baana n'asirika yadde n'ekikumi takireetanga pozi yali mwami ani? Kawere Badi. Mwami Kawere Badi lutaata mpulidde nti simanyi abaana bakubonereza kampuni ne bagoba labirira omusaayi gwo mwami Kawere Badi labirira abaana taata otherwise abalongo be batebeeyisa kasita batulugunya ebyo bye bivaamu ye nabanga ali bw'atyo ye talina kyanyamba yakola kukuba simu alabe oba alowooza ndowooza yange ayagala kulaba ndowooza yange ndowooza ki naye nengamba gwamanyi namugamba kimu naye mukama yaba akusasula kyokka